Abatuze mu bitundu omuli Kabalagala, Kataba, Kikoba Mutwe, Kansanga n'ebiriraanyeewo mu kiseera kino bakabalwa kasasiro asusse nnyo mu bitundu byabwe ekiyinza n'okubaviirako endwadde. Mwezi kubanga onobo oyita buli ku mulyango babeerawo bati babeerawo naye n'oyita buli ku mulyango n'osoloza 13,000 buli mwezi abantu bali lwedde ozisasula naye eza buli lunaku nti emotoka ezze muyole kasasiro ennaku emotoka ezze musasule sente abantu tebazirina sente ezo tukubirira omulanga eri KCCA etukyusizeemu mu kasasiro etukyusizeemu mu mbeera ya kasasiro abantu balwala malaria abantu balwala kolera tulinamu nabugaba joint venture netuberamu ne home clinic ezo company business zino obuvunanzibwa mu kasasiro mu Makindye yonna mu parishes 20 gegambye kati bo bazoninga ne bagabana be bamanyi engeje bagabanamu nga companies naye company ezo zakola endagaano zava ku mulamwa kubanga endagaano ekulaga nusu bisatu gwate ogenda kati genda konga wali ku diposhi bajjayo 15,000 omwezi. Kino bagamba nti kivudde ku nsimbi ennyingi ezibasabibwa amakampuni agaweebwa ttenda okuyola kasasiro mu kitundu ekyo age bagamba nti gabasaba ssente mpitirivu nga bo tebazirina. Ne bakaba katono katya bakatwalako sente 10 oba bijjudde oba katini sente 10 naye nga twalina kansala waffe waso nga bambi atulwanira buli wa mukaaga ne ku Sande nga batuyitamu tuwaayo netusuula ku kimotoka ekyo kyabaleese kya KCCA. Tuyina abantu abaavu abanaku omuntu bwabulwa nusu 10 lwali ekyeggulo ng'omugambo ojja kuleeta emitwalo 2 osasule kasasiro. Ensonga ya kasasiro batuyambe batuwe ebimotoka gavumenti etwongereko ebimotoka bya KCCA bijje mu bitundu bisoloze kasasiro abantu bali kale bwe bali yatwala contract nga bajiwa contract ya kasasiro waliyo yabanene bo abakola omulimu guno aba home clean bagamba nti ensimbi zebasaba ntono nnyo lwakuba abatuuze bawubisibwa abakulembeze baabwe. Bring to track ebisandiko tugeze okupakinga buli munaleta ekikutiya kye akitenge ku motoka tumujjako nga 10 o 5 okusinzira ekikutiya kyenkanawa kitegede tumujjako 10 okukitega ku motoka. Bring to track. Kyokka ye meeya w'eggombolola y'e Makindye Ali Mulanyama ategeezezza nti bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bataasa abatuuze ku bitongole bino ebikola ogw'okuyoola kasasiro. Bwe baali bagaba ttenda baalaga nti ba business entity be balina okusasula kasasiro naye ne ba business entity nabo tulina obbasaasira basasula income tax basasula service fee basasula revenue ate naffe trading license netukola ki netugenda kakati olwaleero nva kutuuza political council nga twagala ekintu ekyo tukiziza tutye emabega okisunsula era tukitutte mu health committee public health committee etugire ne report egenda okuteesebwako mu ordinary council egenda okutula nga 29. Okuyoola kasasiro bye bimu ebiruma abakulembeze b'amagombolola olw'ensonga nti obuyinza buno nabwo buli waggulu mu kitongole kya KCCA ate nga be bavunaanyizibwako ekintu kye bagamba nti kikyamu waakiri kino bandikirekedde amagombolola. Alipoota eno ekuŋŋaanyiziddwa Isaac Tenywa ku WBS Amasunsule.